boda mugenda kufuna nnyo obuzibu okutereza omulimu guno. And I think mulina okukkiriza nga kive namummwe namwe mufune permit riding permit. Lwansonga nti boda nyangu nnyo nti yagifunye ku makya akawungeza asobola okuba nga agikoze eki agiyize. Kati bano si bavuzi ba boda in reality, si bavuzi ba boda. Wabula bakozesa bukozesa ki? Boda. Kati balabika omuyindo no anyway nga ali nga sina maiza na ba boda. Mu mbeera eno gye tulimu bannaye gwali obulungi. Njagala omanye abantu baavumulo. Yeah. Ogenze ku ATM simanyi gye badaava. Ogenze ku ATM sente oziggyeyo ozibaze nga bakulaba. Yeah. Oba ntegeera bulungi because sisuubira nti nno bana abasajja ba suspecting nti nno nomusaayinza oba ayina sente. Badde bakiraba oba ayina ekiduuka kigula vakola bwe bityo. Tobaako gwe weesiga abantu gw'oba Katonda akuwadde omukisa ogutambula abatatambula gulooza babeerawo batya. Yes. Babeerawo batya. So naffe ffe nyinyini ng'otambula abantu balowooza nti gw'otambula sente ozina naye abantu abatambula nabo tebalina kisente. Kati ate gwe olina ne sente ziri physical abantu ze balabirako ddala. So mwegendereze nnyo excitement mugigyewo ogenze mu bank ogyeyo sente obadde mu bank sente gye bazikuweeredde. N'oli ssebo n'azijja nazo n'aziteekera mu nsawo wabweru ng'afulu. Yeah. Abantu baba amaalo baagaba n'aza mu kyogero. So ono omuyindi ye simanyi naye nkikozesezza okubyodinga ekifaananyi ekigazi. So then ate ababooda mmwe kigenda bawa obuzibu nnyo okukiriniinga erinnya lyammwe. Simanyi kye bagenda kukola. Era abooda bajja kugamba bannange CF abantu bagula zi boda ne bazikozesa emisango. But because boda ze mukozesa ng'entambu emulimu gwammwe, I don't know. Mwino okwetu. I think walina okubawo permit enkulu ennyo esobola okugavaninga ba boda nti ono muvuzi wa boda ono ya bizinensi eno boda ya bwannannyini oba ne modo nti oba bwengula bajaji yange nti webanga ovuga ya bwannannyini ekya modo ekyo kiyinza okukola abantu abavuga boda ez'obwannannyini obanga tebawaguza zino zibajaji boxa nobayinza okubawo muyinza okumodifyinga carriers zino oba okitegeera nebeera nga ogiraba kuba tufunye nnyo n'obuzibu mu biseera bino ebya covid saimo yagula boda ye emutwala ku mulimu oba otegeera bakukwatanga webakwata bano aba boda abalala so nze ndowooza walina okubaawo enkola because eya boda teyakolebwa nti neryawo nti nno omuntu olina givuga erina kuvugibwa for business kati ate waliwo agivuze nga kubala omusajja gwe nalabako mu covid yasooka na yali avuga booda ye kati nemugamba nemwe aba booda mwesingamaaza siri wa booda oba ntegeera waliyo awulira tayagala kubeera aba booda naye ng'agivuga so nze ndowooza wandibaddewo oba wano ku carrier wano nalaba n'ekintu kya poliisi by the way waliwo omwana eyanseningira akantu nangamba tukogereko kali mugundi yakampereza ku WhatsApp abapoliisi abakola nga tebali mu uniform okitegeera ebintu bigenda tabula eggwanga omuntu alinga civilian wabula akutte emmundu ali mu leeya so kakati ebintu byonna byonna byetaaga abantu babeere baawukane ku bala aba bulijjo. Uganda police yavuddeyo n'egamba nti the territorial police at Kila Road investigating the robbery incident that happened yesterday nakuzomeza must take out at around the Sawezo along Mawanda Road. The victim Kisibao, the victim Juwan La, an accountant working with Rajiro Agro Peak Limited in Kololo, was attacked by 14 men traveling on 7 motorbikes. Abantu 14 The victim was surrounded and assaulted continuously until his money amounting to 5 Ugandan shillings and 2 phones were stolen from him. The police recorded a statement from an eyewitness and has started following up on leads that have proven helpful in identifying the suspect for arrests. Aspiluk Owesigire. Kale, kakati nga bw'oyinza okulaba bamubyeko miliyoni 5 essimu 2 kati balina okuba nga babadde either bakimanyi nti omusajja ono buli wafuluma woofiisi aba alina ssente. So baana tubeere cautious naddala mu mbeera n'abatambula ekiro waliwo abantu abamba kitumanyi nti ebiddo birina engeri gyebiragayaamu ekiro. Naye ekyo olina omumanya kimu nti gwe ojja kutambula naye weerabidde nti poliisi teriiko ku kkubo naye waliwo abatakola kyeza basobola okukuteega mu mmotoka ne bakubba. Abala muyiteri waggulu muyiteri ku express ekkubo kalu. So wakati nga mwebbiira mugenda mu mabaala eyo nemugamba kati saa 8 nja kuyita mtu mujja mba bantu
Mwishima ya LED basa kusanga moto kanabaji imiriza. Either inakuba wa bibombola oba wa traffic. So nele tubane tuvelebe again. Tuina ebizu vingi nyo. Aba boda boda bamba tude waka. Abantu abakola baba pangisa ako boda boda zaabwe. Okitegeera nti saimo mulimu gote gujja kulinda. Ogamba kangende nkole zeno ogamba wa boda. Nja kuanga ye chesa tubuliro na kwa boda nagamba. Abantu tesigenda tika bantu. Omusajja ngamba ejja kumpangayo. Kamuwe boda. Boda boda yo esoko kubera involved mu eche chintu. Nzira mo kogera kunsonga ya polisi okubanga ekolera muleya. Ndidamu jikatiriza. Tetujja kwaula. Na bobe nyini bajabera. Kwa wa polisi gali. Okitegeera. Agamizi badi bagenda kunzi. Nzadi bagenda kunzi omuntu yadde muleya. Omuwe bantu badde ne mundu. So buli omu abere identified mulimu gwe omuntu abere mu uniform ye. Yachi yachiba chikujisa mu uniform naye mulinganga ababi. Yes. No wango vuga nsikati wabe nalaba kwa liku salama rodi wewe kweka mkasiko wekati. Na jana agwe kilizo wabwele. Omara jia kukwidamu sumagi za bladi wa. Zamazi maga katondo wa polisi alimuleya. Ujia kushutinga kubu shutinzi. Si midira. Ani shizikati nkwa ule ntia na ababi. So namu mbeta demu karatazo kwa agaro kubu. Maikati vio kutuka katisama teka babi vako. Yano umayi nsongalache babode bata ambule chilo. Achimani bagenda muka tanaja bose. Ya. Ero wasanga confident mingali kukubo. Achimanyi ntino bajia kumpa tani njaba senti bajia kumpa. So wafu dobu zibu. Katinawe bata kedeni na wabuda baba wa senti. Katibuonge demu wabu kuku. Ye kwe kabati ya kuzindu kiza buzindu kiza. Nungu anajia kukube gali. Gali ndozao tuveo tuwe yongereyo. Eguru. Eguru. Gundi ya fulumiza oru yimu. Fefe busi. Ngalo manye wiki